It is the final channel bid, no. Omwaka nga gugwako waliyo pate. Yasitula ba TV personality bonane babera ku stage emu. Kati waliwo kifananyi ekitambula. Kiraga Zahara Toto. Nga engaloze ziriko kino kye bayitachi. Black spots, si black spots. Noza bye binamakula. Ebinamakula. Babye bye. Noza bye bayita ebinamakula. Nga bitambula. Babiraze ku Zahara Toto ne babuuza. Omuntu ono tumukolera tutya tumutwale bamukuba empisa aterere oba wai nange simanyi musobola okumuwa ku magezi bwayinza okulaba ng'omubiri gwe gwonna gutoninga bulungi ng'ogwa Spice Diana gutoninge bulungi wosalawo okweyerusa weyerusize eddala ebinyuma teweyerusa n'oba ate nga omuntu afumbye emmere n'ekona weyerusize eddala okweyerusa si musango naye wosalawo okweyerusa weyerusize eddala onyume bulungi ndoza sina nnyo musobola okuwa ku Zahara Toto amagezi. Nenga tweyongerayo, winu nuwaji na ye weekend oyona, weekend kangambe, ajimazeka yomba na bantu, nga abavuma, oruoko ogerera muwalawe. Muwalawe yagena anadika ye chifananyi, nga alimu swim costume. Kwe silowoza anti musango. Aba nivamu ogerera, otandiso kuna maa, nuwaji chicho tendeko mwana, bagamba like father, like son, like mother, like daughter. What do you expect? Anyway, I don't blame omwana okwambala swim costume ne yekubisa ekifaananyi kye. Only that ekifaananyi bakikuba ate nga kiri ku miti, kiringa kiri mu gardens. Simanyi wache yakuba ekifaananyi teyalinda n'akuba ekifaananyi nga omwana ali ku swimming pool so that people can understand. Ne buli omu yamanyi bwakuza omwana we, naye lwakuba munnaye ofuuka celebrity, omalirizanga buli kintu kikolebwa mu nju uyo, kifuuka public debate. So, nuwaji maybe facing echo. Nenga ndoza si kikulu nyo omwana muto mulekanyo mirwe era waliwe emyaka gyotuuka ne magamba kati tandika okwebikako munnaye kati byoyeresa bikubisa abantu amasanyalaze naye okujjako nga namwe muli bononefu omwana omuto kyekimugaana fe twakulira ngoza nya tolina mu mpale ne walaba zanero nga dduka yaka adrai zanero talina mu naye watinaye nava mutyalo simanyi mwenamu mwakulirako mchalo. Abano mwa mchalo, ayambale mpale, ngatekuli sati. Wayambale sati, mpale nebula. Na ye, sabo ila waliwe miaka ejitu ukabuli yomuna afu nurugui. Anyway, vye njizo kuwa kunu waji Zahara Toto. Hukujako, kanyongere kukano. Edi mutwe, nubia nidi waliwe bigambi wanti nubai sidua bubinyo. Waliwe bifana nye bitambulanga vila gantino. Nubia nidi ne edi mutwe, bai sidua bubinyo. Eyo jebaba kwati de so hashtag free edimutwe free Nubian Lee yetambula musobola okubeeranga mugezaako bambi oba kubira ku nduru okulabanga nabo baletebwa mu koti baberanga balina omusango gwe bakola bavunaanibwe omusango ogwo at least tumanye nti no basibiddwa mateeka naye kati ngawe kiri ndowooza sawa biri munya bagamba sawa biri munya sawa na munana ziba zaweddeko ndowooza tusabe ebintu bite mateeka baletebwe mu koti. Nesikalanga nkubiriza wasigadde naku 12 okulonda kubeewo. Naku ezo 12 kyenzinzo kukubiriza kuuma nnyo eddembe. Wono okuuma eddembe nawo jafuna emirembe. Nabadde amagezi nti no wogenda okulonda kwata ballot paper. Jikebere olabe nti teriiko kabokisi konna katiikinge. Kebera ballot paper nga tonnava wajikuwadde okakase nti tewaliwo candidate yenna mutiikinge. Obengo osobola ogenda otiikinga ballot paper yo. Because olumu zibako mistake oba doti yagudde mu kabox akalala obwana abadde ayuza munga kutepeni na tikinge wandale nayo nogena no tikinga bwebwo obululu bwe babala nti bufu obululu bwe bagamba nti obo obululu 10 bwafudde oluse nzo okubanga ensobi engenderero basengenderere so okwata ballot paper yo kya makulu nyo ojikebere yonna nti tewali gwe batikinzeeko ogene ne ballot paper otikinge tikiyo ekome mu kaboksi akokoyo genyini gwolonze mu kaboksi munda teyitamu wadde ka sentimita kubanga kasitaka itamu nga bagamba kafu so tikinga mu kaboksi obateeka ekinku mu kaboksi koyo yenyini gwolonda yekka ne nkubiriza abantu mwenna bambi buli woli gendo olonde omukulembezeewo ow'emyaka 5 ejiddako tetwagala gamba batubye bakoze bati obange tebabaze tebatufuddeko nedda okulonda kuze genda olonde. It is the final channel bind no I'm out.
Amazinago Dokanku isa Ulira kano Balage Baby balage Balage Baby balage Dokanku isa Amazinago Dokanku isa Ulira kano Muwala Yozi nyanza bincha mude Ngom sirikale mkulye saluti Di genero, si tu donne badunia Mpita masa, nse wala igwe mkubo Baby, what's to the bintu Ovinyenyo kenda tenga tobye guyo Bikaka nye mpola mpola tebi kukwako Kumeri jo ise, esingo ziba nuka Baka ibafo nye musungu Emisi wajepi sefula izambuka Obufana nye babu kuwa weba yosaku Bama zina koko, bama zekebye ungura Echana chisina Chinejala chizina Nando msajia tayangwa Dokanku visa Ama, ama, ama zinago Dokanku visa Ulira kano Balage Baby balage Balage Baby balage Dokanku visa Ama, ama, ama zinago Dokanku visa Muzina date Buko ye bumpi musu dene niketa Temu chitio Kubanga binyu miranyo Jagalo zine mutala kumutala Okulia sente sikulia mwana Emu sitompana Cause I know who I am Nze sifa kubanteka Kubanga bamanya tinga ze siba mani Sula wohidye bigambo nevitamule Mbeye ima wala inze sula njiya Kunoru yimba Ombuku teyo ula na mchali mwezala wo Na vayo wajetia nonya simbi Mwani mmanyi saka nekuba mbogo ya Wow, urira Dokanku visa Ama, ama, ama zinago Dokanku visa Ulira kano Balage Baby balage Balage Baby balage Dokanku visa Ama, ama, ama zinago Dokanku isa Ulira kano Ori makembarara Wanyaka shira neki buguto Omu sajata yango mudoro Baby, eche chinkolera Wala kechigari Duzaje mamu pire mahoro Kutu kwa durori machinambole Kukube kumyozi yite penati We, goma nyenka suka Tomu linda kugarula jaku Gamu myuse muyizi kutale Linda chikweyo nakuba misi Mikwenda muno Omusajata yango baby Mikwenda muno Omusajata yango dare 40 Dokanku visa Ama, ama, ama zinago Dokanku visa Ulira kano Balage Baby balage Balage Baby balage Dokanku visa Ama, ama, ama zinago